ennaku zino ng'akamwenyu tekakuva ku matama. Anti nafuna abantu abatuufu mu by'ettaka n'amayumba. Yosam Properties. Bano bakufunira ettaka mu buli sayizi yonna gy'oyagala. Oyagala lya kyapa oba lya ndagaano. Oyagala lya kulimirako oba lya kulundirako. Naawe ayagala ery'okuzimba. Basangibwa Nansana okumpi ne Nansana Municipal Council. Bakubire ku ssimu 0748935 Hello everyone, my name is Sammy K. I work with Unique Media, a gospel platform committed to sharing love and hope in our community. On 30th May, we will be hosting an outreach called Unique Girls Empowerment. Yes, Unique Girls Empowerment. Our mission is simple but powerful: to support and empower young girls between the ages of 15 and 18. Many girls in our community struggle to access basic menstrual hygiene products. So something that is completely natural often becomes a reason for shame, stigma, and even missing school. That is why our message is clear. Menstruation is natural. The stigma isn't. Through this outreach, we aim to provide reusable sanitary pads, soap, shavers, knickers, and other essential hygiene items to young girls in need. Our target is to reach 200 girls and remind them that they are loved, valued, confident, and beautifully created by God. But we cannot do it alone. We invite you to partner with us through donations, support, or simply spreading the word so that together we can make a difference in these young lives. If you'd like to support this cause, please contact us on +256 786 026 647. Join us as we stand together to empower the next generation of young women. Remember, menstruation is natural. The stigma isn't. God bless you. Okay, atubabuzaako mwenna abali ku mukutu gwa Unique Media, tubeebaza okubeera ng'ate mugyekuumirako channel zonna ziri ku YouTube n'obeera nga weekumira ku Unique Media. Tetukiyisaamu maaso ekyo, tukwebaza era Mukama akutuweere omukisa. Samike ge mannya gange. Mbeebaza mwenna naddala mmwe nga buli akajja ku Unique Media okalaba obeera olinze bateekayo ddi ne tuba tuluddewo olumu nga weebuuza bateekayo ddi. Mukama ky'osinga okwagala tusaba abeere ng'ate akikuwa. Nga asatu tulina charity ba outreach, tugenda kulaba abaana abo abali emyaka 15 ne 18 tubayambe n'ebitabo bye tusobola okuba nga tubawa. Twagala batwalira reusable pads, twagala batwalira ku shavers, twagala batwalira ku knickers, twagala batwalira ku bitabo ne pen, kubanga we nagendayo baŋŋamba nti ate biri babyetaaga nnyo naye ate batudde n'ewaka olw'okuba tebalina bitabo na pen. Embeera si nnungi to the extent nti omwana atuula ewaka ne ttaamu n'egaana olw'okuba nga omuzadde talina mitwalo 7 gitwala mwana ku ssomero abeere ng'asoma. Ate mujjukire nti ebiseera ebisinga emyaka 15 18 awo omwana bebasinga okwonoonekera. Olumu tulina nnyo 18 19 20 naye wano ebiseera ebisinga 15 18 waba talina kubuulirirwa kumala watuukira mu 18 19 20 ogenda kuba olwana nnyo naye okumutereeza. Ng'Abaganda bwe bagamba akaakyama amamera, ogezaako okukatereeza kamenye kabumenyesi. Leka tubayambeko okubatwalira okubabuulirira. Kuba natuukayo ng'omwana alina emyaka ndowooza 15 14 ng'omwana ali lubuto. Ne mbuuza kati ono yafuna atya olubuto? Ne baŋŋamba yafuna olubuto because bamulimbalimba n'obuntu nga bupads, nga kugulira muntu kyamisana, ebintu bwe bityo. Kyokka ne yamufunisa olubuto mwana munne yaddu.
ngenda okubuuliriza nti ate maama ne taata baali baleseewo abaana nga bagenze mu kunoonya ssente. So story mpanvu naye ng'ogenda okulaba nti obuntu obutonotono obwo tuba tusobola obba bafunira tomanya tuyinza okubaako be tutaasa. So nga 3 tukyetaaga obuyambi obeera nga g'oli eyo ng'osobola otwegattako jangu otuyambe naye nkiddamu gwakiwulira gwatakiwulira tojja totuwa. Olunaku olwaleero ndi n'omukyala. Omukyala ono I think ngenda weza weguba ndooza mwaka nga mumanyi. Omukyala ono namukazaako lya Hajati era ye Hajati oli atera otuwa audio ng'atusomesa ku bintu eby'enjawulo. Waliwo omukyala gwe naleeta n'ayogera ku bintu bya besti ebikolebwayo yakwebaza. Naŋŋamba omukyala oyo aliwa nga tokyamuleeta ng'omubuzizza yannyambako kino engeri y'abaana nayiga kino kubasabira nayiga kino. So mukomezaawo oyinza okwebuuza lwaki ali tatunulidde kamera atya kamera. Tokuba nnyo. Sikubye nnyo kamera agitya mpola mpola awulira emirembe ng'atunudde ng'emuli mabega kati yalowooza temulaba. Ajja tembulizaako bantu ba Unique Media. Nange abalabi ba Unique Media n'abagiwuliriza wetota audio ne bawuliriza. Waliwo abakonvatinga ebiziva mu video n'akasindikira munne. Balamusizzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amiina. Waliwo ekisingako? Mbadde manyi nayo ebitiibwa ebiralo biŋŋambe. Nabifuna. Ebyo tubireke. Tonnabifuna? Era abawuliriza ebitiibwa babimanyi. Oli mufumbo Hajati? Ndi mufumbo Mukama wa. Olina abaana? Ennyo n'amaanyi. Sekikunoonyezezzaako nsonga za baana. Njagala tutambulire awo. Oluvannyuma lw'okulaba ka vidiyo n'abasinga baakalabye ngenda kukabateerako bakalabe ng'abaana lwafuli balinga bali mu myaka ndowooza I don't know nga bwe nkakulaze baba myaka 12. Bali mu 12. 12. Asinga obukulu yabaddenga mwemi 12, 13 kubanga jjukira omwana ayingira senior 1 akedde nnyo abawa 12. That is balina class gye baba bamubuusa eri abatuuka nga 11 yali atula P7. So abasomye obulungi babeera myaka egyo nti oli ayinza okuyomba mbuye nga yajingira ku 16. Tetwamutuma. Tuli kubasomya obulungi. Nakalabye ne kamala mwamu. Emyaka ero gy'ogiraba giringa 12 tetujja gamba 11 nno. Waliwo abalina obeera ofuuyirira then nowa 14 tewali aweza 16. Kansooke mbateeko ka vidiyo bakalabe then tukomewo tandikira awo. Bella, what's your boyfriend said? Leila, what's your boyfriend said? Karen, what's your boyfriend said? Fresh. Rebecca, what's your boyfriend said? Zach, what's your boyfriend said? John, what's your boyfriend said? Anna, what's your boyfriend said? Katz, what's your boyfriend said? Okay, nga bwe mulabye akatambi ako abaana ebintu bye boogera boogera ebintu n'okwata ku mumwa. Society gye bakwatiddemu oba environment gye ndabiramu akatambi ako balinga ababadde ku ssomero. Ndaba n'obusikaati obumu abamu be bambadde kumpi bonna bufaanagana. Eringa uniform. N'ebintu bye boogera bakulaga nti tebalina ntiisa yadde. It is an okay thing. Ekyokubiri ffe twakulira n'okusoma ng'amasimu tegakola ki
So nakyo kibuuzo kiri awo. Simanyi oba gwe mulembe omupya okuva twava mu COVID bwe abaana balina okuba n'amasimu. Simanyi oba it is a way of promoting a school nti bali mu campaigningira fe school oba kuli advertising in that way. Simanyi. Ate oba promoting oba olitta. Olitta. Simanyi. Njala kubuuza ekibuuzo Hajati, oli mukyala muzadde. Kiki ekitutuusizza wano? Twatuukawo tutya? Obuzibu bwani? Bazadde, basomesa, oba betusasula olumu ssente okutuyambako olabirira abaana nga tuli bize tunoonya ssente? Obuzibu obwo nze ndowooza bazadde. Kati gw'osasula ssente okulabirira omwana okuba waaki emiggo. Awaka musasula responsibility ye ya muzaala. Gwokimanyi nti maid omulekera omwana n'abeera ku TV n'akugambira omwana wo nti jjawo byoyo. Nga maid yagamba omwana? Oba n'abeera ku TV n'alagira amutaddewo amuggirewo. Abo katubaleke. So ba maid tubajjemu. Katuddeko. Kuba nabo baana. Ba maid nabo baana. Ani ambulira nti alinayo maid w'emyaka 3. Kuba kati awabeera maama. By the way. Eni waliwo bimanya abaana bali myaka 2. Okimanyi nti waliwo akakwakulizo ka maid nti buli anoonya maid tondeetera mukulu. N'amulagira nti. N'amulagira ntya. Kitegeeza bonna basigala baki? Baana. Bwakugamba nti osobola okunfiirayo ku maid nina ali myaka 25. Maama oyo mukulu wange simusobola ajja kunjagalira omusajja tuyinaako. Sijja ba safe. Sijja kuba. So buli anoonya maid. Anoonya muto. Bonna baana. So mwene ensonga omusobya yani maid tusoke tumugjewo. Tumuleke ebbali. Ekisooka omwana si wuwe. Ekyokuli naye mwana. Ate ng'oyogedde mazima buli omwana anoonya maid tera ayagala wa myaka 3. Nze natumyako maid ne bandeetera maid ng'akyafuka ku buliri. Nentuula wansi n'enfa. Ate nga wali omaze okufa. Noddamu n'ofa. Ate togendayo. Byombi bisoboka. Osobola okufiira mu kufa. Wali olooseeko n'olootera mu kirooto. Ng'ofudde? Gwali we baseeko n'oleetera mu kirooto. N'oloota ne mu kirooto n'olaba ng'oloota. Yes. Kati osobola okufa n'oddamu n'ofa. Kati bakweta nga maid afuka ku buli. Ng'afuka ku buli kitegeeza nti baana. Era bambi namutunuulira saanyiiga, saayomba naye, saavumira saakuba, naseka wansi. Naye just okumung'ola nga bw'oyeeyereza omwana sheemu kitegeera n'awulira ng'agamba mami sijja kukiddamu. Naye ng'olaba nti muto. Kati nampa excuse nti engeri gye yakooye ennyo yali ava Tooro kawala. Ajja jjukira ajja mu kibuga. Mbwe kye kyamufusiza ku buliri? Bukoowu. So buli wanaakoowa ng'afuka? Naye bambi era yakikola lumu. Kati njagala okulaga nti betukozesa abaana. So kyogezaako okuggyayo. Tubajje mu kintu kino. Omanyi lwaki nkibuuzizza? Oli ajja kugamba nti naleeta maid. Era muwaki? Sente. Anyambeko okulabirira ku baana. So kati gongamba ekyaba maid tusokebo tubajje. Balina ebizibu byabwe. Kati tusigazza basomesa n'abaana. Tutuuka tutya wano? Naffe abazadde. Tutuuka tutya wano? Kubanza omuzadde nkeera ku makya. Nenjiya sente. Nentwala omwana wange. Mu ssomero ly'endaba erimusaana eddungi. Era nsasula fees. Bwe mba nduddewo n'obusimu bamanyi obukola ki? Ne bakuba. Lwaki ate ebikolebwa ku ssomero byensasulira bamumutereeze? Lwaki ate omuzadde oyagala era nzaaba atakinga responsibility? Kakati waliwo ate lwe tukwata abaana ne tubatwala ku ssomero ng'owulira oyagala kumweggyako. Olwo tusekaawo. Ng'omwana akulemye? Omwana ono oba mumutwale wa gye banaamugiramu akakamba yaayo ng'owulira akutuuse. Ekyo kyoba nga tolina kyammukole. Nga Mukama akutuusizzaawo.
N'olyoka omukuba mu kyalo eyo omwana ono naye ekyo omwana okututuusa eyo tuve eno wansi ku musingi tuve ku musingi temate tubazaala kati ekyo mu bulokole nina ekintu kyentegedde nti waliwo spirits ezitujja zituyigganya omanyi kye bayita rebellious spirit omwoyo gw'obuwaganyavu oguwulira ogwo naye gutunyonnyole kati nina kyentegedde nti omwoyo ogwo gulumba nnyo abaana b'abakkiriza kigenda ng'okitwalira wano oba kifumiintirizaamu bw'obadde okyegendeza nnyo nga abaana ba pasita basinga okwonooneka by the way kizibu nnyo okusanga omwana wa pasita mbu naye ali mu church ali omumbo wa mwoyo nnyo mbu abaana b'abakkiriza ng'ate oli yeemanyi nti ali stonki nnyo abaana kati bafaatha kyo tubajje mbo tebazaala naye waliyo bano nga bonogamba nti abaddirira abaabo abaana b'omukkiriza nga oli stonki tukijje ne ku sayidi y'obulokole tukiteeke wonna abaana b'omukkiriza nga oli stonki waliwo woowulira ng'onoonyezza Katonda ebituufu okimanyi kati bw'onoonya ennyo Katonda akusemberera oba oliddawa n'abaana basinze okwonooneka ennyo abaana b'abaseeka bamaseeka swaba kyogereko gwe weetooloola bw'oti abayimbi bonna owulire sayiko ey'amannya agagitambuliramu bayisiraamu abasinga gwe kasita era n'abasinga nabo bakulaga nti abasinga nabo bava mu kyaki kati ekyo kigambye nti shayitwani oba sitaani oba omulabe ayigganye nnyo abaana b'abakkiriza nti ye abalaba bakyali wansi n'amanya guno mulinda bwe ngutemera wano waggulu mba muwonye ndi mulabi wa firimu ononsonyiwa nalawo ka firimu bakayita Terminator mwalimu omwana nga batulaga ebiseera ebirijja mu maaso ng'agenda kubeera wa mugaso nnyo aba wa tabbu nnyo eri ensi kati nga omwana oyo kyanaabeera okukiziyiza okubaawo balina mutto nga tannazaalibwa eno kati batuzza firimu etandika nga batuzizaayo emabega 1995 kitegeeza bateme omusingi guno nga tegunnatuuka eri waggulu nga kyekyo sitaani kyako n'olaba omwana nga waganyadde akyuse mu mbeera naye ng'omanya oyo mwana aba ne calling nga y'amaanyi kati obuzibu obusooka tubuwa abazadde obuzibu obwokubiri n'abasomesa kale balinayo 30% bayinza okuba nga balagayizaamu akatono naye era nze bo mbajjamu nabo kati abazadde balagajjaliddewa abazadde it is somehow spiritual omuzadde omwana wo okuva lw'omutadde ku nsi oba oyina okumusabira oba okumusabira kitegere okuba omuzimu ogwo nga tegunnayimuka ogumala amaanyi nalaba akatambi gwe nako kaleke tujja katuukako nalaba akatambi k'oyo mulenzi yaleeta kagambo gumiti wamulaba namutunya bwe nti nendabanga bwe baba bakadde bye bakyaliyo yeetaaga okwegayirira ennyo yali akoze bwati empale ng'agifundikiddewo ati naganze ndi gumita siyoza bintu kasooka nekanyumira emirundi ng'esatu nga nkapuleyinga bwe nkaddamu naye nenkizza nze emabega naye kanyiiza bunyiiza nze anti kasooka nekanyumira ne ngamba ali gumite kanalekaga senga tondagira waliwo balani balinga abantu basatu abamuyimiriddeko senga nabwa nze nja kukuba naye ze bannaye obwo obuwaganyavu bwenjogerako nze akaakaana nkubuulire nange mba nakayisiza ndo obugumiikiriza bwambula olaba simu yali yange taata olimba wali akaana akaana akali kati olaba simu yali yange kali mukuleekaana tondagira sijja nga taata oyimiridde awo nga ne taata oyimiridde kitegeeza aba yakutabukako naye aba taata ng'alinga eyeewuunya obwewuunya kati bagamba
olugero oba lutufu lwengenda okukozesa obwato buva magoba oba ekimuli okirabira mu kumulisa eno waggulu naye nga omusingi wansi ye wabeera omulamwa kyolaba waggulu kiba kirina wansi gye kyava kize kikula oluusi tubiraba ne tubibuusa amaaso oyinza olaba obulwadde n'obutunuulira noga woobutwalira mu ddwaliro babukuba empisa ekujjako emitwalo 15 wali osobola bujanjasa emitwalo egyo 3 naye bwe babugayaabo ebyo byenda buli naawuliramu alumu fa kyogenda bamukeberemu n'agula spidi n'abeeroke ennaku 2-3 n'addamu tetwamanya n'okubeerako n'olowooza banesinga ndwalamukko ofune ekkake yaago nga tuli bato oleme genda ku ssomero bano bakugulira ne ku soda twamanyanga ku Christmas so kati naye abaana bano kubanga ogambye tulagajjala n'emyoyo spiritual barriers eki era n'ogamba ekintu kiba kizze kikula naye ffe tukirabira eno waggulu tulyoka tuleekaana wano biki omuzadde byasobola olabirako n'agaana enno nedda kansooke nabunafu obuleetera ekintu ekikulu yes byembuuza ebyo nti tetubaawo tetubeera nnyo n'abaana baffe omwana okeera ku makya 12 nti boosi zanneetaaga nodda nnya omwana n'akuyita anti ng'omwana amanyi oli anko anti kyokka yamuzaala baasiibye nabo tomanya neeyisa yaabwe sami nina we nali ntambula nensanga abaana nga bakutte akasimu nga bali mu myaka gyali 7, 8, 9 kati nno bano bakulu abo bwe tulabye bakulu 8, 9, 7 nga bakutte kano kamapeesa balaba katambika obuseegu bali ku pono bayira wenze ndowooza gwe muli gwange gwali gusooka n'okulaba ku buseegu nabulabira kasimu ako naawe olabe bye balaba nali mbayitako nenkiraba nga beekuŋŋaanya ebuza bwe bati myaka 7 naye maama tabaawo taata tabaawo simu bagijjeewa owaayi baba n'emikwano ku bonna tekwaliko alina nanyini simu eyo kati babaayo nekyali waabwe omukulumu yeyo nabye abaana benaku ze banaasoboka babaayo nekyali waabwe omukulu ekintu kino gye kiva wabeerawo omukulu akisiga mu bato naye lwansonga abazadde tetuli nnyo mu bulamu bw'abaana kandi kati tubeera bizi hajati kati ng'abaana ewabasanga bali myaka 7 bali mu kulaba pono kati ebyaddala wadde omuzadde gyendi ewaka n'obudde mbuwa omwana kati ze ntegeere nti ekyo bali kukyeddamu kati ate obadde okimbuuza gubadde oyagala nkuddemu ki kubanga tetubeera nabo anti kati ŋŋambye ndi waka era obudde mbubawa naye tugenda beera naye 24/7 kati yagenze mubakyali be boŋŋambye wabasanga bali mu kagurupu balabye ebintu byabwe kati nze omuzadde ngenda tegeera ntya ani agenda okuntegeeza kye balabye era omwana agenda kudda ewaka yeefuule nti talina kye yakoze kati n'omuzadde naye kati obanga nyinza omuterayo kumuwenga naye kati weebale kuvaayo kyenva olaba nze mbadde nayise eno kintu kiri spiritual n'omuzadde waliwo lwatuuka nga takirinaako control n'otuuka oyagala omwana wo wenyini okumwetwalira ekampiringisa naye nga simusimu olaba alemye njampulira njagala y'essomero esobola omunkubira kibooko ng'owulira nawe omukubye biganje n'amusiba weebale kubanga oba onomukuba n'omuleetako obuzibu lwaki gyadde tasobola mwesonyiwa omanyi ffe ba social media inros tujajinga bantama tujajinga mangu nnyo wani badde omulekale naye nga tomanyi taata avuddewa n'omwana oyo so okwereetera ebizibu nogamba kampiringisa eriwa waliwo programu gye abasajja benda batandikawo zi kampani zaabwe nti batraininga abaana waba akulemye muleete siba batwalayo abaana omuzadde nosayininga
nze nabo nabagadde omwana agenda malayo ebbanga eriti kati ne balyoka bakozesa abaana buli mwana gwenda bafuluma abaakaaba quality bafulumya pulinti agenda olaba ku muzadde we amaziga ne gatonya ganzizeewa kamaama bazita bate boot camp ezo zi boot camp ezo biki waliwo omwami awo nange oyo musajja omwami omulera mwana olumu ndaba ku training ku TikTok ko kwe bakozesa abaana n'ogamba naye ekyo ekintu so kiri spiritual abaana okubeera rebellious bwe bati naye emyaka egyo 15 nga giba gikedde okumanya ku bintu bya sexy boyfriend kati bano byewunyisa n'okwewunyisa n'ogamba kati kino kitandike ntya once a boyfriend said kitegeeza abadde naye era abalina ow'emyaka 10 naye eriyo n'abakitandika nga ba 8 ojjukira era waliwo agambye awo nti yamugamba amuteekamu akasente ke naye tavaayo gyali kati waba wa 10 kitegeeza akamuteereddemu eno wansi waliwo yamugamba yo fresh ate oyo yanzise nempulya ddala nga kyaggwa dda yeetaaga kusaba nnyo saala yekka yesobola kati katugeze gw'omu ku maama wo oba taata w'omwana wabadde oli awo oli ku TikTok n'okagwako nga muwala wo yagamba what would you do? Nsooka n'enfaamu ge mazima nsooka n'enfaamu kati ozuukidde kati bwe nzuukira muyita ne twogera n'ensooka nsaba Mukama amunsembereze ng'agonze kubanga waliwo okumuyita nga tajja nawuliriza by'oyogera okimanyi waliwo stage etuuka ng'oli muwaganyavu nga toyagala mmanya waliko omuvubuka eyo stage weeri olaba nga buli agamba fala nze naliko ku stage Mukama asaasire naliko mu stage nga maama musiru tategeerera ddala nze tabitegeera kazende boy tabyayogera tabitegeera nga maama tategeera nze ntegeera and by the way buli omu ku stage eyo yagirimu kati yeeyo yennyini gye tulabye tandikira na myaka 13 kuba nzira awo ndowooza ebintu ebimu myaka 2 awo oba olaba nga gwe ategeera naddala abaana abali mu siniya 2 babi nnyo abo betwogerako bali mu siniya 3 siniya 2 babi nnyo mweyo stage mwe nalagiriranga abaana gye batunda omwenge nga tuli ku ssomero nga waguyigirawa ate nga siguna naye nga mmanyi nti nettooti esooka ya 5 waliyo ey'olukumi nga n'akayaga naye mweyo stage abaana babeera mu kiraasi nga ndi mu muwogo naye ng'omuzadde ekaali amayindi ku ssomero era ne fiizi yasasudde iye ne ziggwayo so siniya 2 kuva ku siniya 2 awo wegenderezeewo ekyasingira okuba embi naddala siniya 2 I think okwe-experimenting okusinga kusinga awo obeera nnyo inquisitive oyagala omumanya byobadde tolaba eri wansi oba obeere obabuze ku kifuba oba weeraba kati fe abalinamu ku nnyuma ayayay otambule kuli eti waggulu nga nsejjere oza gwaliwo gwaliko kali ka fresh tokawulidde taata kawulidde abalala baggwako yo fresh engamba bannaaye twetaaga kusabira nnyo baana tewali kirala ensi yo weetusegaye nti omulabe agisensera kuva wansi jjukira abo bo kati sami gwe weekulira dda wavaako watuuka okyalina ki kyogattako tewali eno wansi eno ye wali omulamwa era kati nze banne kino kankibagambe kati bye simanyi kati sibimanyi siribiyiga gwe olaba nga nkunyiiza nnina kye nnina oyiga sikimanyi sirikiyiga
n'abasomesa abaana eddiini ntwala otyo n'okutegeera ennyo eddiini wansi eno yewali omulamu. Ffe baatuyigirizanga Quran ye ate baagituyigiriza ffe taata waffe yali bibye ne maama yali bibi naye nga kati gwe wayingirirawo obuyisiraamu bali bo baaliyo naye ng'okugituyigiriza nti tebatwalako mu ssomero nti muyige twagiyigiranga mu madirisa naye mu emyaka gya P2 P3 y'emyaka egisinga okukwata ennyo P1 ng'obimanyi kati abazadde tulina okufiira ennyo ku baana eddiini weerina okubeereramu awo omwana empisa omusabirira omubulira Katonda P1 P2 weebale nnyo eno P5 owaddaako wabaawo ebyamuyingira edda waliwo bakutiisiza sitaani alina agannyo alina enjala gwe ekifaananyi kya sitaani olina kifaanana kitya tewakiyigira eyo nga kibi kizibu walumbe mubi muwanvu alina omulira mu maaso P1 P2 Yesu mulungi alina enviiri empanvu ekyo ekifaananyi ekyawo Katonda wakuyingiriramu awo Sunday school Yesu mulungi abakola ebirungi ba Yesu bagenda mu ggulu abavuma bannaabwe baana ba sitaani awo entiisa awo ya Mukama bwe tulina gibateeramu awo era olinaamanya nti wokola ekibi nga tukutwala ewagannyo gagakulya kyanze bakingambako ekiro ne walumbe najja we bakingambye emisana jjukira naddira ekifaananyi kyalina ekiprojectinga nga walumba akunonya n'alumba naddayo okukola empisa eno so P1 P2 egiba myaka ng'emeka wasomye obulungi betuliko tetuli kugwe yasoma leeti wanzijeeyo wasomye obulungi giba emyaka 7-8 giba 7-8 awo twegenderezeewo nnyo mwenda awo omwana waayina oku era bw'oba omwagalamu ekyomulamu w'omuteera mu ssomero eriri sitooki mu ddiini aka n'amasomero nago kati bino biri mu ssomero kati eno wakulu twogera kugana amato era nange kati eno waggulu kibooko yejjawo ekyo kyobola kyotamutedde mu P1 P2 kyekivaayo nekitandika okweraganga mu siniya 2 siniya 3 kati ono waggulu kibooko yejjawo ekyo zino ziba mbooko shiya mateeka tulekerawo kuba abaana suula omuggo Bayibuli weegamba ekyo kyo ndi mabega waakyo embooko ekaabe suula omuggo anti kati batugamba nti abaana tulina kwogera nabo atule wali otule wano nga kuva ddi ng'awuliriza bw'ayinza okuba byakola ayina ensonga lwaki abikola akuwa ensonga ze naawe omuweezizo mukkaanye mbu kati mami nina ensonga lwaki nabadde mu katambi boyfriend wange mwaga kati oyagala kuŋŋamba ki mpozi ng'akuwa school fees nenye wankubadde awo embooko erina kaaba mateeka awo embooko ekaabe tubateekemu ntiisa security naye kati n'oli ajja kugamba ajja ati nsiiba mu kyaki siiba nsaba abaana mbasabidde naye abaana bagaanye emizimu nsiiba ngikuba kati n'ekyo naye nsaba ematalinga nsabye tutya tekiriiko fomula wali obaddekaawo n'osabira emyaka 6 buli kanaku nsabira ekintu n'osabira ekintu ate okifuna n'okita n'okivaako oba oliawo n'okifuna kitera olwawo naye nsaba ematalinga kati nsaba entuufu eri etya nti kale some of the guidelines tulina okugobera ntusaba oli ategere nti ensaba gy'abaddemu si nnungi naye ndowooza n'ensaba teriiko nti oba erina protocol otandika booti nodda booti ne booti of course teyina oba nkwanaganayo ne Katonda mugatta mutya oyinza okusaba ng'osaba ng'ebitaasi ebiwaawaawo omanyi ekyo ekintu nkyewala nnyo ate nkyeraliikirira awulira bikubagana abuuza biki ebireekaanira nennoonyalaga waliwo ekiseera wagambira oyo abadde agamba ki oba omalidde ki esaawa ezi
naye ng'oli awo otuuya bana uya agamba ki n'agamba gabudde eri oyo abadde agamba ki ati yatwalayo obubaka kyokka g'ogimaze naye gwe ng'ogimaze Luganda enkya tunaddamu abooluganda essaala ebadde y'amaanyi essaawa 2 noweewa kwewaana mbu nze mmanyi nnyo okusaba ne zireetayo omuntu ng'atuwulira eddakiika ezi 5 Obadde okimanyi ebitundu 46 n'obutondotondo 4 be baana ab'obuwala abava mu ssomero buli mwaka nga bali wakati w'emyaka 15 n'emyaka 18. Ebbula ly'essente ebikozesebwa mu nsonga zaabwe ng'abakyala bye bimu ku ebyo ebibaviirako okuva mu ssomero nga bakyali mabujje. Unique Media Menstrual Empowerment 2026 twesoboddeyo okubeera omukisa eri abo abatayina. Twegatteko tudduukirire bannakazadde b'eggwanga abenkya engero 11:25 emmeme gabagaba inaagejjanga afukirira naye alifukirirwa waayi ekyo ekitono ky'oyina kiba omukisa eri omulala nga tufunira abaana bano ebikozesebwa omuli reusable sanitary pads, sabbuuni, shavers, engoye, ebbaafu oba bucket na kyonna ekikozesebwa ky'osobodde ky'olaba ng'ekitalina makulu gy'oli kya mugaso nnyo eri omulala. Obuyambi osobola okubuyisa ku nooti 786 nooti 26 okugaba gwa mutima eri oyo yenna akiwulira wabula si kyabuwaze ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwokutaano 2026. Unique Media Menstrual Empowerment. nange ndi agenesi omuntu agamba nti musabire eddakiika 2 mukiveeko anti omulabe waayagala tubeere awo kubanga ye atulwanya tazikiza. Waliwo omuzimu nga gwo togenda gusiinyako ate nga gwakubogoleramu olina okugyayo ku njala bulage nti oli siriyasi ng'obadde okimanyi nti waliwo wootuuka ekiseera nga tosaba kati kaneegerezeeko nze ndiwako ekiseera ne ngamba nkooye ekintu kino nkooye gwensaba essaala eyo ekintu ekyo kivaawo wetamiddwa ng'otuuse ng'owulira nti okooye ku kisenge kyonna ekimala nkooye. Ninako ebiseera we natulugunyizibwanga emizimu nga naakajjandokoke giba girwana n'olwana buli weebakawo osulaba ku ngoba oyita wano emisinde banga ali mu sineema natugeza ninga naye bannaye oli mu firimu omuntu aneebakako ddi ku tulo nkooye olwo olunaku neebaka wagigira okitegeeza otuuse ku kisenge kyeyo kyegaye nti saala ogisabye otya It doesn't matter osabidde ebbanga ki naye osabye otya. Ebiseera ebisinga obungi ebintu byenzize nga nfuna sisabira bbanga ddene ate ebbanga lyosabidde ddene tolina kyofunye nga era nze kati sisabira bbanga ddene nti okulwawo I think you should point teri ku kulwawo how long eriku enniya yo mu mutima. Yes. Enniya kyeki? Enniya obumalirivu. Obumalirivu. Niye etegeeza bumalirivu. Obumalirivu bwo nti owulira kiki ky'oyaayaanira. Omanye essaala eyo ekkira ddala ku ntobo y'omutima n'esiguukula y'ekyekintu. Bwe nali nsabira omwana oli gwe nabanyumizaako wa autism. Nti nakwata omwana ne mugamba Mukama siina we ngenda mmutambuza. Ng'olaba ekintu kino sumulula omwana wange n'ebigambo bye nayogera. Bano yatereera ddala mpozi omwana. Butereera. Ne mu kilaasi omulundi guno yasinze. Era kati wanenjokyezaayo kubanga saala zange. Weeyagaliza. Ate kweyagaliza. Sister, onjijamu. Weeyagaliza. So, ebiseera ebisinga olumu kwetamwa. Weebale oyogedde ekigambo ekituufu. Weetamwe ato Katonda akitegeere nti weetamiddwa. Embeera eno gitwale. Gwe kimanyi nti omwana omuto
asobola obeerayo n'akaaba nzigenda kuwa kyayi naye waliwo omulanga omwana gwakuba naawe yobadde okutenda obiteeka akuvumukiriza yakaabye n'akaaba natukanta kyaki okay bade tuli ne Hajjati Hajjati tuli mu nsonga z'abaana gwe atalina baana era nga teweetaaga discussion eyo muna osobola ogivaako era osobola okulaba nga ffe abamala obudde naye kyemmanyi buli muntu ali mu nsi eno ng'ategeera bulungi nga mulamu bulungi talina buzibu nga muzadde newaba tannafuuka muzadde ayagala okufuuka omuzadde buli muntu yeegomba okumwana buli muntu yeegomba okuba n'omwana ngambye munkwate bulungi ng'ategeera bulungi ate nga mulamu bulungi n'abatategeera babeera n'abaana naye neyungwe ngala atagatta abayaye babazaalamu abaana babazaalamu kati ensonga zino nkulu waliwo yaŋŋamba nti engeri gye nkolamu zi program siba siriyasi mbw abantu tebabitwala siriyasi be bamanyi naye ensonga ze twogera ziba nkulu era atali siriyasi yatabitwala siriyasi naye waliwo omuntu olaba zino meseji zetuwaye ebaako Katonda gwagitumidde yes kati nze naweereza meseji eri eyasooka saamanya nti Saara gyali Saara yaŋŋamba era akwagala nnyo kubanga waliwo entebo era kyogambye nti kiba kyavudde dda wansi eno kati Saara oyo alina omwana gwe yanyumya mu puroguramu eyo oyo yali mu siniya 2 oba 3 mbu balyoke bamunoonyaabule then bamusange eyo ng'omwana yalwala n'agamba maama siva wano tokyalina kyozza oba abaana tubagayaliridde nejjukira omwana oyo yali mu ssomero anti nagambye dda nze nkyasiba nnyo ku mulaba ono mulabe yaleeta because abaana gye tubatwala mu masomero omulaba asigayo ba agenti nga bato ng'okimanyi nti waliwo amasomero agamu nga ba agenti bagendayo ng'omwana wa baby class era ne stories aba agent abasinga byowulira bona baba bajja mu ssomero kati gwe mu ssomero eryo gye bamusindise gy'otadde omwana wo osaba nno okuba ebitaasa anti buli kye tukola babanga abali ku TV baba batulaba omanyi nti obulamu bw'omukkiriza sitaani oba omulabi nina ekigambo kyenamanyira okukozesa shaitani batulabanga abali ku TV akumonitaringa bino ebyo bebayita monitoring spirit bibeera ku alaali bikulawuna akoze atya kati azaako bw'obafuula ennyo awo twagala nga b'obalema nga banoonya katulabe ku bantu be abaana bayimiridde batya omwana ono nga bakebera sita y'omwana sana agenda kuba wa ttabbu mubulizi wa njiri ajja kukyusa ensi so omulaba alabayo mukatusookayo kekali kanagaye nti ze nimulabi nnyo wa firimu Terminator okujja okulwanyisa ono mwana John Connor wa Sarah Connor nti yali waggulu agenda kubeera wa ttabbu ne baagala bamuttire eno wansi yali agenda kukola mueri embeera balaga nti yali agenda kukola ebyuma ebigenda okusaanyaawo ensi yali agenda kukola AI eziriwo kati kubanga firimu ya Terminator ya 2000 ki 1990 oba 1998 naye balanga 2029 naye baali balaga ate gye twolekera ate tutandisa n'obirabako kati kubeera weeba etandika bakulaga tugenze ensi lwaki eggwawo kuba baali ensi yali ebiseera yali eggwawo kati bakulaga ki ekyaleetera ensi eno okuggwawo naye ani yakola amagezi gano okuleetera ensi eno okukola ki omwana yali tannazaalibwa ne baddeyo wansi bamutte nga tannazaalibwa kubanga amafirimu etambulira kutaasa mwana kati abaana tulina balwanira eno wansi aba agenda kubaamu ekyomulamwa waggulu
be baana boola abasinga okwonooneka ennyo. Omanyi kangole waliwo omwana nze olumu ndaba waliwo interview ezimu z'olaba ng'omuntu omulaba ng'ali mu mbeera ndala nnyo, then from nowhere n'akyogera nga surprise n'agamba presenter nno nze gola ndi mwana wa pastor. Okitegeera? Si kigambye. Ngo ndi mwana wa pastor. Pastor mama wange, tata wange ye pastor gundi. Waliwo ne MC. Baabo bennyini be basinga okuyigganya. Waliwo ne MC awo simambu bamutwala mu simaya asinga biki Uganda era wano. Biri kimu bibiri waba ayogeraga omanyi mama wange pastor. Katoka omwana naye omanyi amafumo gafumita nnyina bwe bayogera ekintu ekyo. Okategedde. Ata akyeyagaliramu. You know, my mom is a pastor. In fact, baganda bange bonna abasinga bonna bali awo. Kati ono omwana yalina great calling. Omwana yagende. Esinga bali bonna. Kati bamutayiza ye yaggwa. Finito. Yamazaawo. Maje. Ye yaggwa okuleka nga kwegayirira nnyo aveeyo. Kuba ye mulaba. Amazima olaba ayogera byayogera naye mutima alina pain. Era nkimanyi waba yekka. Kyola olumu abanga avuddeko n'avayo from nowhere n'ayogera statement n'ogamba neevuddewa. So bamugirira wali mu buto. Wansi wano. Tulina tutunulira nnyo wali. Wano wansi we bamutandikira. Kati tulina kukola tutya. Kati ate nekiddayo kuffe bamaama kuba mmwe muli bakozi. Tuba busy. Kiddayo kuffe bamaama. Jjukira omwana oyo amulaba akyalina mu bbanga awo. Nga batugamba nti amala mu bbanga awo emyezi 3. Omwana? Nga tannakutuula mu lubuto. Atakonga amadde si. Nze nange nakikola buzozi nti amala mu bbanga awo. Naye ate bwe nakisoma nze nenkiraba nti amala mu bbanga nange nagezaako kikkiriza lwaki. Bwe nina olubuto lwe nali ngenda okufuna nga mpulira nga agenda okufuna olubuto naye nga sinnalufuna. Nga mpulira omwana oyo mu presence. Ebintu by'ekisiru. Saagala kulimba. Nenzijukira kati bagamba otandika. Kati okimanyi nti eriyo abatandika okwetegekera nti ngenda kufuna olubuto natandika okumira piruzi. Bakugamba weetegeke omwana wagenda okubeera. Batugamba basooka balayika zisooka ne zimussaako ku nsi n'alaba jadda. Yati ndeka. Ndeka. Oganye. Sister. Tukireke ekyo nganye. Kakati sita bagiraba tennakuyingira. Ekyo kisoboka. Kakati kaliko ngambye mbusimanga mpulira ndi lubuto. Ninga siri lubuto. Nga siri lubuto. Wawula I feel nti ngenda kufuna olubuto. Anti sigwe nze. Ng'oli musajja kati binyumiza. Siwalire muli. Aja tonyingira. Okay, so kati obadde okyanyonyola ekyo nti bamaama gwe mulimu gwaffe. Mulimu gwammwe ki ogwa maama? Otandika n'okwogera n'omwana oyo once you feel nti oli lubuto. Okola ki? Once you feel nti oli lubuto. Otandika okwogera n'omwana? Okwogera n'omwana oyo. Otya? Iye bakugamba obeera olubuto taata w'omwana ayogera n'olubuto lw'omwana we aba akuwulira kyenjogerako ekyo. Nti nze mbadde manyi babya just. Oteresa buterese n'olekaawo. Babiŋŋamba era babyogera era n'oyogera naye just for just. Wendowooze newe kweraga eno zeebwa talina ne byajjukira. Aliwa. Gwe tosabula nkola ogaa nti wana wanti nali mbaddewo okwo. Wabeerawo ddi? Walootawo. Atugenda kuba ekyekugambye nti abeera mu bbanga we emyezi 3. Ekyo kiganyo yingi. Ogenda kikuba. Wabeerawo ddi? Abantu waliwo wootuuka ewantu. Mutuufu nga wano wantu wali obaddewo. Nga walootawo. Either walootawo. Either the other way. Endala sigimanyi. Nenze embeera malayika abassa omwana n'asooka alaba wagenda okubeera. Bamulaga nti oba ennyumba ye niwogenda okuwangaalira. N'asooka abeerawo ne bamuyisa ne mu byagenda okubeera paka lwaliva ku nsi.
Kati ne bamuzaala. Kati oyo mwana asobola okugaana. Okola ki? Ng'atuuse we wagenda owangalira n'agamba bamulaga waba walungi. Njagala wali. Kisoboka. Bana choice. Bakutegeera. Awo badde kulindirira. Ongambe. Beba kutegeerera bana choice. Baba bakutuma wasaamu. Baba bakutumye wasaamu. Awo ukawe mbadde ninzi. Zijeyo ebyawandiikibwa. Baba naye oyise. Bireke taata. Badde yalo ngamba omwana yeerondera laba awo saagalawo. Baba bakutuma wasaamu, baba bakutuma wasaamu. Ate ekyakutumye wasaamu, ogenda kubeera mu baana ba Saamu, ogenda kubeera mwana wa mukaaga, gwe ogenda okusumulwa famire eyo. Kati ofuna olubuto byoyogera omwana abiwulira. Butereevu. Atandika byolya ku myezi emeka. Kasi omwoyo guyingira munda. Jjukira guli oyogera na mwoyo. Kati otandika okugerera ku mwana we. Birungi. Nze nenako omuzadde yagamba omwana we nti eno malaaya bava ekigambo kankikomye awo. Omwana bwe yakula yafuuka malaaya. Twali tuva na kwepena twaseka. Nemukisekeramu. Ne tuseka kati bwe nkuze omwana bwe yakula yafuuka malaaya. Nenzukira nnyina ng'akimuvuma. Yeno malaaya ova kubeera waarerere omukyala n'okufa yafa. Obyogera ku mwana wo nabyo bikulu. Butereevu. Natera oyogerawo kyo kyankwati ndabyeko abakyala nga balya nnyo nga bali lubuto. Omwana akula nga alya nnyo. Oyo yenze. Omwana alya buli kimu. Bw'oba toyagala kunaaba, bw'okwata ebbaafu ng'ayita wali. Kuba naye wali toyagala naaba. Ekyo oyogera naye. Kituufu mbulabyerabyeko. Bw'oba omuyonsa, oyogera naye. Aba ategeera. Obeerenga muntu mulungi. Koza ki bakuwa ssente mbaga omwana azaalidde obeerenga mufunye. Oyo mwana abadde agenda kufuna wa. Akyali mu ngozi. Omwoyo baba bagutuma nga gukyali eno wansi. Waliwo eyaŋŋamba nti tojja kulaba mwana nangalonsa. Nali looza yeeraguza. Kituufu. Naye gwe naddamu okuzaala nange bannaye. Bakyali bange mwenna tewabajja okulaba omwana wange atalese ssente. Kale bano abaala tubaleke. Naye gwe nziramu. Agenda kuba planned kid. Tulina kyala na Benzi. Okitugambye. Tewabajja. Oba toyina ssente tojja. Tunamukuwere, tunakunnyonnyola embeera gy'alimu. Ndi wabi. Anyway, katuvudde mu by'okusaaga. Kati ajati ebintu bibiri. Ekyo kyo kitulaze nti omusajja ekisinga yaba busy. Awuza kuyitamu responsibility. Akubuzabuza abaana bali bajja bali bulungi obwo. Kati nawe bw'oba oli busy nga nawe kikkakatako okubuuza gw'olika waka. Basibe batya bali batya n'obakeberako biki. Waliwo omukyala gwe mmanyi ku Sande tomujja waka. Abeera mu baana be beepena bazannya akola ki oyinza omulaba nga talina byakkola. Naye kiba kinene nnyo kyakola mu baana. Naye va kufa ebaatuma ssente. Naye niyazibatuma. Ndabika bateerawo ekigera ky'ensawo nti oleetanga bweki. Ate eno totutana kwota ne bw'ozikolera mwaka. Abakyala bansobera abamu kano yabatuma ssente. Mbagala beera independent. Bakoyo sabiriza abasajja balina oba independent. Naye tukkirize tugaane. So banoonya ssente. Tukkirize tugaane. Omukazi tasobola kwemalirira wekka. Nga nnyina ssente zange? Ng'alina ssente ze? Tasobola? Tasobola. Bali malala. Oba olimba? Olimba. Eriyo bo nga ye Mukama yakimuteekako tewali kyakkola ng'olwedde ekyajja. Omwami we yagenda yafa. Oyo aba talina kyakkola. Aba talina kyakkola. Naye agamba tutwerimba. Tubeera malala. Gwe tumanyi omuyimbi wano atera kipika ennyo. Yagamba abasajja mukyala kola ssente obeera independent. Anti ogenda okwetegereza nnyo nga babayita feminism. Feminist. Ekyo. Kati ogenda olaba nga azadde.
Totuuka yeeyo. Ogenda obuuliriza yazaddewa ate yazadde musajja wa munne. Kati yakoze podcast. Kubuusa bakyala. Anti gwe mulamwa gwe. Watambulira. Gwe mulamwa gwe. Anti kati lwaki yeebbirira? Lwaki ate yeebbirira? Kyo kigamba tetusobola, tetwagala, tulina kubeera under you. Wabeera feminist, beera. Anti guli mulimu bagukutuma naye bodda bwoti mu kasengo gasi naye. Kito jangu. Guli mulimu abeera ku mission nti olina kukola bw'ate bibeeramu amateeka. Bakufeeni wa Katonda gye tuliira paani. Katonda agamba kola kino n'obiteekamu omuzannyo. Ntandise okkiriza nti mission kwata ali namulabye ng'akomyewo nga munyiivu nnyo. Eba mission naawe. Mission. Ninako n'omulala gwe nnalabye. Nasooka ne mutunuulira ne ndaba embeera ze n'engobera stories ze nga ndaba zirimu amagezi muyamba yeyo okusinziira ku gyayise ayempawalinga abakyala. Nempulira story nga ndaba bijja. Ye si muyimbi naye waliwo omukyala yakajja. Naye gye yamalidde munne ng'amugamba yo busimanyi aba akuba bakazi basajja bikonda bakuba bakazi kuba alwanirako bakazi. Mutegedde. Gye byamalidde ng'agamba ye bw'atuuka mu nsonga ezo akozesa ddirudo. Natudde butuuzi wansi. Weebale. Nakirabye. Oba mwoge. Muleke. Nemmwe bakyala mmwe biki bimugamba abaana bannange? Kati ate nze nabadde mmugoberera. Olaba abantu wetubulira. Nabadde mmugoberedde nnyo naye we natuusa. Ye wowulira ng'ayogera. Owulira nga byayogera biri mu sensi. Naye bwe natuusa awo. Omanyi bagamba suubi bbaati. Nenzera mu bbaati. Newalibire se. Esuubi n'envaayo ze sirina gatoba. Kama mpa amaanyi njogere ng'abantu bano. Sikyali gumite. Yabeera akatengo kakola munnange. Kakola. Naye nga ezo zonna mulabe gy'ayita. Kuba mbiraba ku social media. Bisusse okulaga nti gwe you can kukuba family. Solo obeera wekka. Otereevu. Naye tekisoboka. Tekisoboka tebakulya nnusu. Nze muntu akuliisa leero enkya nenkulangira. Omukyala. Kimulangira. Butonde bwaffe. Nzamubadde amuliisa. Nze wano ze muliisa naye nga gwe gyakuliisiriza ebbanga. Goyinza okuba muliisiza ndeba n'omukazi n'akuliisa omwaka. Abammekete nno. Nina mukwano gwange. Omukyala ne waba yaguze ekintu ewaka. 10,000 azimuddiza. Butereevu kuba tulangira butonde bwaffe. Nze mukama wange. Togezaako ne weepampagulika kugula kintu mu nnyumba. Poza amanyi buvunaanyizibwawe. Bw'onookigula entagala 2 nze wano nze nagula na kino ate ngoba ojja kyogera. Omanyi musereka ennyumba n'atikako amabaati aga. N'agamba mu kuzimba ennyumba eno nali musaale nnyo. Kuliko amabaati ga nti gabambuleyo ogende nago. Abakyala naturally balangizi because oba obatumye kye bataatondebwa kukola. So okulangira mu kubasonyiwe kubanga muba mwabatuma bye batalina kukola. Nze mmanyi okubeera w'empanga ne bagamba oyagala nkuwa eki kye naakulangira enkya nti. Kijja buzzi. Naturally. Kati ebya feminist tebikola. Nabyo birina engeri gye byonoonya abaana. Anti jjukira okimanyi nti abaana babeera eno kati olabe eyo stage gye twalabye mu Katanda. Babeera eno nga we ajjagala kubanga mukyalo oyo. Ate bamwegomba. Gwe okimanyi nti abaana abato myaka 4-3 ayambala obugoye na ayagala kubeera ng'oyo. Gwe mbuuliraayo omwana omuto yali aggayeko nti ayagala kubanga mulimi n'ato. Abo tebalya swagga. Abo bambala bya biwanga.
olinga yagaze pia njagala kubeera nga Molini Nantume nga bato bano ba baby yenjogerako bajeje emyaka ejegomba awo sibalabanga kati yegomba njagala kubanga Nantume aba mu senior 6 nga akuze ngobongo busalawo atandise otegeera ebintu ebimu nti njagala nze negomba kubeera nga Joanita Kawalya webale naye oba yagenda kuvaawa oyo taliiwo abasinga batambulira mu njagala abeeranga oli waveeyo n'azunga olaba agambye owange wakati ono ayagala gwayagala okimanyi oyo mwana wa Musumba okimanyi oyo mwana wa Musumba ayagala oyo nzera omusanga nga alinyene ku mmeeza n'ayimba ennyimba ze n'okwata ku mutwe mwana wa Musumba erusaze eyo famire ya balokole nzo omwana yanyinyonyola omwana wa alira mu middle class kati naye kati awo omwana ategera ati ebintu ebyo kibivize tubalekera muli ansangirina wazo netegekedde nnyo kubanga mbiraba ewange kale mukube emiggo ekisoboka agende wa neighbor yase ebintu byayo gwe omulabe mugezi ekisembayo society gye twatandika omwana alina kubeera mu nju kuzannyira wano kubanga waidumba beba neighbor jajjo sanga ekisiyaga nti kakati abaana bange waka mu nju tebalina fuluma n'ogamba ne anti waabwe tebakola ki tebageza ne bafuluma TV ebeerako 24/7 ffe waffe ekizikiza TV masannyalaze gaweddeko gazikidde gagenze ne bakubuuza mami lwaki eri off ekyo nalwana nakyo ewange nembabuuza TV newa tewali agiraba remote nefuuka remote lwaki mulekako TV naye era kyannemerera tetokisobola mulimu ebintu ebimu ng'okirabanga ekitono naye nga tekinene tokisobola waliwo egaggwako amasanze naye nga obandekerawo gagula naye oba taata kikaaki bajagamba kisajja kino totulema ati nga ndaba we gabeerako omanyi naye era naawe ogenda okulaba gyowunzikira nga yeeyokka esobola obabeeza awaka naye kati okumanya abantu bano bagezi nti okimanyi nti batubala abaana bategeera otusinga anti lwaki bwe tubeerawo eyinza ebeerako katyoni nebudduka bwe mufuluma bwe paaba nga bateekako ebya ngolowooza abaana bange bato abaana bamanyi ebintu kubanga anti kati babanze olumu obeera ewaka awo muka naye musanze egavaako bonna abalaba batuddeko awo munyumya ku kino ne munyumya kino emize onagamba bino kyokka we gabaako talina budde temuba na mboozi yamu ayina kati bawummudde mulinde remote uno yagirina okugikwa kati waliwo wootuka ku stage nga alina 10 yakwata remote anti agenda kibula nina musajja wange yaddayo kolumu nga TV ezikidde yaŋŋamba Sami sigenda kugula TV sigenda gizaawo emyezi ngagi naye yaŋŋamba ekyali ewaka ye yamaliriza yennyini yeegambyeko n'agizza ogizza nze nali nagibalekera nga naye yange mu kisenge nga balina eyaabwe mu ddiiro eyaabwe neekuba olw'okubanga tewummula ne bajja batugamba tuwe TV yo tebibamu na kuteesa kubanga oba toyagala babeere waka ku TV then bate bagende bazannya ate gy'otabaagala kyebasangayo jjukira tulimera ne society obulamu bw'abapangisa tubeera ne society nga mawanga magatte ow'omudokolo ow'omusudani ow'omuganda ow'omusoga bagenda okuzannyamu
omwana adda n'ebigambo omwana adda n'ebigambo naye waliwo lwetugesa nogamba kati omuntu agoyingewa anti kyembuuza kyekyakuleesezza omuntu akola atya okukuza omwana obulungi tukikola tutya okukuza omwana obulungi twogere nabo kibooko taata ffe kayitanga kamutaka mutaka tomuleka kibooko ebeerewo ku kiddo then awone vivi vivi ne kibooko tobita kati ono wokusatu ajja kubawerekera yogera naye okwogera naye si kwe kuba kusooka esooka embooko kati kibooko bw'ogimuyisaamu evivi nga bwe likola ogenda okwogera naye ng'evivi limaze omumumenya omutima anti kati waliwo eyaŋŋamba lumu nti ye engeri gye tayagala abaana bakule nga we yakula abaana bange saa bayite mu nnaku nadde ennaku tetutegeeza nti balina kulya kasooli wa ku kkubo ne beebakirako kati buli kyayagala akimuwa kimuwe naye weekomeko ebimu nze okimanyi nti ewange mwana we takubwa gwe anti okuba otya omwana ye yakuleeta wano omukuba otya okimanyi nti ye mwana gw'osanga nga avumye anti n'amugamba wano oli mukozi ye ng'oyogedde ne ka anti waliwo abaana abali mu magabo nga bakimanyi omwana nali nziseko kigambo ekyo kyokka wali omuziise kigambo ekyo kyokka wano oli mukozi naye ng'akyogera wa P1 teritandatuka na mu P1 yali wa top class nze wano oli mukozi toyesobola kubaako nakyo bwenadda wano wammange wa kitange maama namugamba jangu wano oyogedde otya kati si kwe kukuza omwana obulungi takubwa kyayagala akifuna gyayagala gy'omutwala atayagala boogoba sukaali ono awooma nnyo obadde okimanyi sukaali awooma okikkiriza awooma kiddemu ogwokusatu sukaali awooma lunga ejiiko 5 mu kikopo sukaali asigala awooma aba takyawooma akabaamu akazzeemu akatono sukaali awooma kituufu naye lunga ejiiko 5 mu kikopo bannaaye so kati omwana ogambye okisamarayizinze omuggo bisatu ogambye saala esaala kyekisinga obukulu yesooka kibooko mutaka akubekido abeerewo kati kwogera yajjo sembayo okimanyi essaate gye tulimu ebintu ebyo bayabikyusa kati asooka ono asembayo ono okwogera yasooka yogera n'omwana wekigaana saba kale kiba kiganye mukubekubemu obugogo obutonotono naye ate oli oyo bamugirawo eyandisoose bamugirawo ddala ate kati n'emigo bagenda bagijjawo ddala tokuba mwana nati nina nze gwempalana wabadde okimanyi nkuzaayo emabega nti ye omusingi be bantu bayagala bajje mu maaso anti katuli mu mbeera hajati nga sitaani yatusinza amagezi emiti egyo egimu gyakula ate emiti egyo egimu we gyakula kati giri mu kukola mirimu kati mu kukola emirimu omulabe gyagituma abaana baffe ate be balabirako oba ontegedde kati anti kyengamba kiri kati tukole tutya anti kikugambye nze tontegedde tuddeko emabega nti nze ge nina omuntu gwempalana tomumanyi nze empalana sitaani omuwala nti yonna sayiko yonna yagyezinzeemu bwati kituufu era ffenna mpozi nga totegeera yonna sayiko bwati omuwalana gwe bulolaba bwonna awakyamye bwati aba n'ekyakuba ye aba n'ekyakuba obuwaganyavu bwolaba mu mwana wo buba bulina gye bwava nga te yakiruka kuva dda
ate batakitandikidde ku mwana oyo. Obadde omanyi nti olumba olukuma lusobola okuba nga lwava ku kitaawo. Kati oyo musajja nkyakuzayo emabega mu 95. Kati oyo musajja mu 95 kitegeeza balina muko yali ate alina kuzaala yali alina kukola AI. Ekitegeera? Gwe baali bagenda okutta yalina okuzaala yali agenda kukola. Si yali alina obbikola naye yali agenda kufulumya. Kwegamba obuwaganyavu bubeera ddala kuviira ddala mabega. Bwe tuba tusaba tulina sooka kwenenya kuva mu mirandira gy'emabe kusiguukulula. Tugamba emigi gy'etaano, generations 5. At least tandikirako awo. Twenenye kuviira ddala awo. Olwo tuleetere polinti ennungi. Tuleetera saagala musajja wa kubeera nga nze mukolerera. Nti kibeera kisassalala kuva eno mu buto. Okitiitibya simanyi. Kati product gy'ofulumya ogifulumya egende ewangaale na waani. Nze ndera owange bulungi gondeetere ki. Anti bano bali mulaalo. Era basobola okukwatagana. Anti era enkya nze ngenda okuluma omutima anti mami yampisizza wano okutusirina. Ate nfe. Ng'ate wafadde. Ng'ate nafadde. So, ekisinga obukulu twogere n'abaana. Leka tubawe obudde. Then twegayirire Katonda atuyambeko. N'ekibooko tetugirekayo. N'embooka ebe wano ku Akiba wano. Togita. Strict nnyo. Ne bano abazadde bedda baali bakamba. Baali bakijja ne ku bbooka tebakubisa waya. Ne bannange. Gw'obadde okimanyi nti nze maama. Ola tunywa bwe tuti. Wano wabeerawo ka Jowa ne kabeeraawo. Yayiranga ebintu ebyo. Bisatu. Nga bw'atakusuna. Owulira engolo ng'ogamba bolooka. Bw'atakikola akyusa eriiso nga weetereza wekka. N'omanya wano sitandidde kubeerawo. Ffe tosobola kubeera nga onyumya bw'oti omwana n'akubeerawo. Naye ennaku z'enyumya emboozi bw'oti omwana yakolanya bakuyita kusaakaanya. Anti kolasi ye wano n'ateekamu eggono. Emboozi etamukwatako. Ebyo babiyita kubeera mbuli bro. Kati omulembe guno mutegeevu. Abaana balina okubanga. Omulembe gwe tulina abaana abakangavvula kitaabwe lwaki wanzaala, lwaki tewaweerera maama, simanyi tewawa maama wange buyambi. Bikwatirako walinda ebibyo anti ozadde naawe. Omanyi nga tonnasonga saamu. Luno lwekala lutakusongamu naye sigadde zonna ziko. Luno tonnanenya. Naye nalwo olulaba. Olunanenya taata oba maama byaliwo. Naawe okula. Ojja kujja. Kadda. Hajati. Akasembayo nga tekaleke akasembayo. Omanyi olina ke waŋŋamba ke njagala ogamba abantu bano. Bayinza obamanyi. Kanzijukeze. Bayinza okumpulira nga nkuyita Hajati. Hajati wamma kitegeeza ki? Ne Haji. Manyi ffe twasiriwala ebintu ebimu tulowooza. Kati Hajati olugendo lw'okugenda e Makka lwonna okutambula hijaati. Bagiyita hijaati. Hijja, kukola hijja. Kati abagenyi bwe batuuka eri bo batwanirizanga bahijaati abagenyi baffe bazze. Omukyala n'abeera Hajati. Omwami n'abeera Haji. Kati olw'okuba mu kitundu omwo obeera mugenyi, omugenyi omukyala bamuyita Hajati. Bwe bayita Hajati. Omugenyi omusajja ne bamuyita Haji. So si kitiibwa. Naye ffe twakyambala nti obeera Hajati. Noza olw'erinnya lyakyo owuliranga ekizitowa. Naye ffe nandoza nandiganye nti ku nsi tuli bagenyi. Kakiriza nti ffenna tuli Haji ba Hajati. Otera nnyo okwera nga njogera nawe nekubuuza Hajati waali ati. Kuba ku nsi ffenna tuli ki? So kitegeeza bugenyi. Bugenyi.
Oh. Ate kiri kyotera okuŋŋamba ekya wangamba mpozi kitegeeza Katonda abeere ki? Abeere God's will, may the will be done. Otera kuŋŋamba otya? If God wishes, inshallah. Otera okuŋŋamba inshallah. So basically olulimi. Nti lulimi naawe. Lulimi lwakwera luyina ennono ng'Oluganda luyina ennono. Lulimi. Ffe wetukiwulira ntugamba. Eddiini eyo gy'olaba bw'ogitegeera ennyo omanya nti oli ku nnono y'abali. Oli ku nnono ya? Naye abamu tetwagala kiwulira. Kati bw'otegeera ng'obuuka. Naye kikwetaagisa Katonda okukka n'akikunnyonnyola. Ebintu ebimu ngenze nange mbitegeera. Kati lwaki tovaayo? Wavaayo muko nasala eddiiro. Wasala eddiiro. Kale. Nasala eddiiro. Isiibulira ku bantu abo. Obaŋŋambire nti ojja kudda. Nja kudda. Naye nina kembadde nandyagadde mbalekereyo. Katulekere tewali buzibu. Twegayirire nnyo ku lw'abaana baffe. Bw'oba toli naye beera ng'omonnyeka mu musaayi gwa Kristo. Gw'amaanyi nnyo. Tambula ne we oli waka. Ku kitanda ku kitanda. Ng'obadde okimanyi nti emyoyo gy'abaana abo giwambibwa kiro nga beebase. Gwa ŋŋamba. Giwambibwa kiro nga beebase. Tofunangako omwana n'akunyumiza. Kati omanyi bwe neebase mami omuntu yazze n'antwaleeyo. Nze kati wange yakiŋŋambako. Giwambibwa kiro nga nakiwulirako ne Farida ng'akyogera. Ye bwe yeebakanga bapapa. Ng'ayitamu. Kati okutangiriza ekintu ekyo. Mavivi. Musaayi gwa Kristo. Kati ne bw'aba bamunonya tasobola kubuuka musaayi ogwo. Nze nange nkyagunoonyerezaako. Okusinziira ku mulabe gwagutyamu. Omusaayi? Tojja kugutegeera. Gusaba busabi bubeewo. Nze nange nkyogera bwogezi nti musaayi. Abaana obutakolako yadde paka ku makya. Gulina amaanyi. Naye waliwo abaana n'omwana n'agugumuka n'akuba abaana bakaaba ekiro. Naye bw'oyogera ekigambo ekyo nti mbannyika mu musaayi gwo mbawa emirembe mu tulo. Abaana beebaka. Nze mukama wange yaŋŋambako lumu naye gwe abaana bo tebakaaba. N'abaana b'abannayiba babeera bakaabanga naye abaana bo gwe tebakaaba. Kati ye is proud of that nti gwe abaana bo tamanyi kye nkola nga sinneebaka. Lwaki omuyita mukama wo? Nakula ndowooza ne jjajjange. Jjajja yatukuza atugamba omusajja abeera mukama we. Naye kyamubeerera kizibu nnyo okukkiriza nkimuyite. Yabeeranga alabanga kati ye yakitwalira mu kuba nti boosi nga ye bw'ali boosi w'abantu ku mirimu. Kati nga ye bw'akiraba era amanyi n'okugamba nze siri I'm not your boss naye agenda akimanyiira nti kimuwa ekitiibwa. Omusajja omuntu bw'amuyita nti mukama wa omukyala wo bw'amuyita. By the way, I'm called Sarah. Jjukira Sarah ne Abraham. Ibrahim y'omu. Yayitanga bba nti mukama wange. Naye kati nakityo yalaba gumugambe ebyo nti kati nze nakula nkimanyi. Nze n'okuba Bayibuli nakajja ngisomye. Bwe nakisanze ne mu Bayibuli nayiwulira nga kitudde nga bwe mbadde nga nkikola. Najjajja akiŋŋamba nti balaba mukama wo. Bw'ayogera mukama wo kinene. Bw'ayogera aba ayogedde. Toddamu. Era bw'ayogera nsiba zipu. Naye bano bo bagamba muteesa. Mukama wo wayogera toddamu. Wagamba nkwagala wano ku saawezi. Dibeezo. Ekyewuunyisa kino tulina generation ey'abakyala nga batya nnyo babboosi baabwe ku mirimu okusinga babba baabwe. N'okutya pasita. Ate abo saagala bagenda mukaba banyiiga nnyo.
abo kaneefule mbusibala baba batya nnyo ba pasita. Nze abantu batya nnyo ba pasita okusinga ba baba. Naye ye kyali wange nga bwe ndi kyaliwo. Naye akimanyi nti mukama wange. Abantu abajja kugamba oba osinzizza. No. Nga Katonda yekka gw'olina okusinza. Ofuuse mbukatolosiza kifaananyi. Katonda tabanga nze simuyitako nti mukama wange. Mba mpulira mulengezza. Katonda omuyitaani. Kati munnaye ebyewuunyisa. Nze ate Katonda muyita mukwano. Yeri gye wagambye enkolaganayo ne Katonda eryetya. Ntuula wase ne mugamba mukwano. Ng'ate wano waganye. Tekimala ddakiika kyembadde mugamba. Nja kuzza lumu twogereko mu nsonga eyo naye eyo abaana byakyukamu eno gye tuli hajati. Eno gye tuli byakyukamu. Ekirowoozo ekigamba bwe nawala okuwulira Katambi Kasaala ng'ayogera ne ŋŋamba tuba tufuneyo olunaku oba tugambe tulangireyo oba wiiki nga yakusiiba twegayirire. Ow'amaanyi yawamba Busegaate ng'obulumi bwansukkako nze. Busega. Ng'obulumi bwansukkako ku Busega. Nze nasooka ne breakingira awo. Video nennema okumala. Waŋŋamba wankobira. Waŋŋamba. Nadda buzzi luvannyuma ojjira bangimareyo. Nendaba omwana wange ng'ali ku ssomero nga bamunonyeeyo bwe batyo. Bagenze kuba pate. Ate baagala embeerera fresh. Of course. Anti bwe buli bw'omukisa. Kati waliwo abatakyalimu mikisa. Anti kasa omanyi ensoma ki batugamba nnyo okwekuuma nga tetunnagenda mu bufumbo. Okimanyi nti wali omukisa gw'omukyala. Awo. Kyova olaba abasajja abagagga banoonya nnyo obuwala embeerera. Bwe baba basimba missoni zaabwe basindika ku yunivasite n'abaana ba secondary n'aba primary. Beebake ku mbeerera. Weewali obugagga. Ogwo omusaayi nga gweye. Nze nnyiiga nnyo leka nkunyumizeeyo kano akantu. Olwenzijukira omuntu yakola ekintu ekyo. Nange yakikola for ekyo. Ani yakola ki? Yatwala embuzi yange. Onyiiga nnyo. Buli lwe mmujjukira. Omunyiigira nnyo. Kati lwentegeera. Lindako. Ali waŋŋamba baali bakuzannyirako obuzanyizi. Anti nkugamba. Nnyiiga nnyo bwe nzijukira n'enzirayo emabega omulundi gwange ogwasooka kikola. Neeya kikola. Onyiiga nnyo. Leero lwentegeera intention ze. Olw'ebintu bye ngenda ndaba mu society. Ndi yali akikola for ekyo. Yali musajja nga mugagga. Nga yasoma. N'alyoka ajja waffe n'abagamba twali baavu bulungi. Bwangenda kuweerera akawala kano. Bwe yamala okukikola teyaddamu kulabika. Kakivula gamba nti nnyiiga nnyo. Awo tewasigaza. Nga abantu bonna be naddamu okuba nabo. Atoddamu kulaba mukisa. Kwe babaga abaana abawala beekuume. Ne bameka bannanga bazze mu bufumbo nga mwekuuma tudde mu mazima. Weekubire kolamu kaliyalite check. Tulina ndiga. Zava ne mu mbuzi zafuuka ne zikyuka kati za graduate nga mpologoma. Farida yaŋŋamba mbu yanyiigira nnyo omusajja yali amaze emyaka gye 7. Namuggyako endiga ye. Naye Farida siri kusonyiwa. Kale. Nze naye kyobula agambye nnyiigira nnyo omuntu eyatwala embuzi yange. Bw'otegeera amakulu gaakyo ng'abantu babiri. Bwe nnyiigira ennyo omuntu alya munne ekisiyaga. Bwe nnyiigira nnyo akutula embuzi y'omuntu ng'agitutte for ekyo. Atagenda muwasa. Nange. Abayita abantu emabega. Abayita era nabo bakikola ku baana nga bato okusinga. Omusajja obutonde bwammwe omukisa gwammwe Katonda oba kikugambe batya? Vacuum omugaso vacuum kyeki nyoza gabati. Ola Fraska. Ekintu ekyomugaso. Ye vacuum. Munaye Katonda agibayisa mu bubina.
kasaba kuyita emabega bwe papa oba ofuuse omuwulenge. Obeera kisassalala. Weebale nnyo. Obeera kiwumba. Akugenzeeko yaba atutte omukisa gwo. Naye katajja kyoko tebagenda kugamba kweraguza, tandise kweraguza. Ebyakweraguza ffe tulina Katonda tufukamira ne tusaba. Nange gye mbadde eri mbadde sikitegeera nga ndi muzibe w'amaaso. Nange mmaze kudda mu bulokole n'entegeera kye kitegeeza. Lwaki abantu bayita bannaabwe emabega? Naye era wotunatandi gwe bayise babegala ddako kuba bulungi. Webale kukyogera. Gati katunuulira gwe bagamba nti yali akikoze omugoberere. Mugoberera. Kubirayo ayo omutwalo. Ngamba. Nga ye yabadde akikola nga yakola ekintu ekyo. Nnyo kuba bwe bakikola. Kati kati otuveewo njagala odde ku muntu nga yabadde akikola. Bagagga nnyo tebagambwako bamaanyi mu ggwanga. Abo nabo mbalaba. Nti buli imbeerera neekutuka ewooli maanyi. Kweyongerayo. Richo. Ajat. Nzikiriza. Wakatwala kuntwala mu programu ndala. Tunaafuna obudde tunaakolayo endala ku nsonga ezo. Naye ku kya famire kino n'abaana ate wonna tubale tukyatambulira mu baana kuba abaana abato bakolako ebintu ebyo bali ebisiyaga. Kati omuntu omukulu omuwulenge guba gwaggwako tokyalina fayida. Wano wewali amaanyi babalagira bwana buto babalagira bawala buto mbeerera. Kati ze sikyalina makulu. Watusala dda waggwako. Omuya yagenze kukinjaja bwana buna abo yasa abantu abakulu 10 ago. Omuntu omwana omwatu omuto alimu abantu abakulu 10. N'ekyo kituufu kubanga ekyo naawe atakitegeera nnyo. Kubanga baba innocent baba pure. Zonna teryakutuma genda osala omusajja omukulu omutwe. Agamba twagalayo emitwe gy'abaana. Webale nnyo. Teryakutuma bonna batambulira mu baana awo so. Ne baba kugambye Richo yakwebaka na muntu bagamba genda ofuneyo maama yazaala kedde abaana 10. Bagamba bibeerera. Ekyenjawulo. Ate bakutuma mulalu. Ninako kyali yangamba. Wala kyali yangamba mu babagamba bali bo basoma ku university mbu abalalu balimu emikisa. Ne mutune wenti nga ayogera ne ngamba no tategeera kiri mabega w'ekyo. Banna. Aja tisiibula. Siibula. Balungi teyanzisa. Sigera kusobola. Bakula musajja mukulu n'amasuuti gubagana na mulalu bwamuzaalamu ye Richo gye bagambye bwamuzaalamu omwana anakola n'amumugjamu oyo abeera afuuse ekyoto tujja kudda bale kale twetwogera ku baana gw'alina abaana weddeko so okufunamu kyoyize mu programu eno gw'atayina kikole ku bonaazaala uliriza nenja kusembayo naye nga njoyera ebigambo biringa 2. Ekisooka famire etandikibwawo abantu 2 so ensonga esinga zibeerawo obulamu otambulira mulimu okusomooza kungi naye njagala kukusaba ggwe omwami oba omukyala obeera nga wayawukana nebba nsonga ezimu yakusaba kiba kisoboka ng'obudde tebunnayita nnyo nga kisoboka ngamyewo kiba kisoboka lwana mudde mu famire eddewo famire eddewo naddala nga manyi waliwo abantu boosanga ng'oli agamba nze omwami yonna mwesonyiwa ogenda omubuuza lwaki ng'ensonga nga ego ze zireeta obuzibu ego nti ono naye alina ego ye n'ono alina ego ye naye nga tewaliiwo nsonga y'amaanyi. Ego kabagambe nti okugyewulira bagyewulira ono agyewulira n'ono agyewulira kyokka tewakuza ebbalaga omukazi oyo mwagala naye ekizibu kyalina kino simuvunnamira balanga obufumbo kambabuulire obufumbo biri ebintu biringa 3
igwe atayagala kufuga, atayagala kugambwako, weesonyiwe obufumbo bute waliwo automatically ebirina okukyuka, oba obyagala nnyo oba obadde tobyagala nnyo oba byo nga bijja kukyuka mu nneeyisa n'ebikolwa. Gw'atayagala kugambwako still weesonyiwe ebintu by'enzikiriza oba eddiini, kuba naye ejja kukola ki? Kufuga. Kati ekyokusatu kyo tekitukwatako nnyo naye nandikugambye gwe ali mu byobufuzi weesonyiwe ekibiina ky'ebyobufuzi jangu independent kuba kyo kijja kugamba tulowooza ono toba na birowoozo. Ati mu bufunzo olinganga akiwumbi akibikka nti eddiini vaayo jangu waliwo ekibiina ekiri independent awo mulokole kyoyogerako kyengeza okugamba kakati kyebumbyebumbye obufumbo waliyo by'olina okukyusa munnaafiringa comfortable naawe kikola both sides. Otojja kugamba nti nze yes tojja kugamba nti nze bye nakolanga nga ndi singo tesigambwako. Naye womula ensonga olumu ezaawukanya abantu ziba zityo kugyewulira wekiba nga kiri kityo naawe badde nkusaba omukyalo oyo waba gyali oba mwami ng'akyaliyo diŋŋana n'omukyala because yagalagaana newonaabakuza bulungi nga elementi ya taata teriiwo. Bwe tulidde andiyogerako kintu ekyo ogenda kiraba. Gw'omusajja newonaakuza abaana elementi ya maama tebaddeyo mujja kiraba mu bukulu. So ekirala gw'atayagala nga tonnafuna budde bumala tozaala. Njogedde bubi ati nga tayagala igwe nga tonnafuna budde bumala ng'oli bize nnyo okyayiriba ssente onoonya ssente olina ekisawo kye bakugamba okujjuza tonnakijjuza totulangira ati anti nkubuulira tozaala biveeko wekinaamala okujjula zaala kubanga mu abasinze otuleetera ebiwulenge mu nsi eno ebiwulenge ebimaze okujja ebisanga miyaayo ginnaabyo nga bikoze ne byegatta ne bizaala byebizibu bye tulina kati kyola omwana yeetunuzaamu kamera ku makya n'akugamba bannange neetunda neekola ne delivery kati anaabyazaalo kiwulenge n'ekitategeera. Nze mmanyi ansa ya offspring kiwemmemeku ontegedde ate wembyogera abagasamya ayogera bubi avu oba muluzaalidde ekiwemmemeku weebale gwe omwana n'akeerawo maye neyeetunuzaamu kamera nti alinamu kasente neekola delivery n'akuulira ne package za delivery nga oyo abeera ki? So w'obeera ng'okyali bize nnyo tozaala. Tugenze